amanyaga ane nzewe kya mukisa matayo kibanda neba zokisa muno kumbere ba mukozi kizo ko sekanse so mukade wa mukozi mukama yeba zwe atine yanzije ndo yanzije naba kusikali mwe bali kuzi kiliza okubera maso kamwe mukama yeba zwe abaluganda. Bamu kubisasi di mulubuto di bacha aganyo kuli
insidi ekawa. Dishonest obukumpanya enaku zino nabotu omuntu onto omuntu mama lwanyaga era jako olukumiraga bakwereza silingi zake nakaka olu atali anauza nyaka mwereza era olukumi olu nalukozesa tulimu obutemu nola bomana wa miaka etano muwala ne wasika masaja kumi ne bamurepinga ate ne bamutta waliwo omulala kati naku ziringa bbiri yabaana bagenda mu muzikiti kusaba omu wa miaka kumi, omara wa msambu, omara wa itani. Awa tiba nina makulabikako. Corruption, enguzi obo mubi. Evili mga mmeti. Rumuna huli ya minister ya njini gangamu. Tuwa kwa mbiyosa ya njini gacheke. Milio ni sufu obo unji. Chokali, nempli yako mkono mkaluwa. Nema yati ya simi zinu, pesi ita kutuka. Obo corruption ya kani sabato. Deception, obulimba. Sima yika mnani mungana mchani mungu katalimba. Awa talimba umeba zikita katalimba. Naye awantu basinga obungi balimba ne bamugambe kye nekifaniko ki ogera okulaba era nga akulimba kyali sacrifice okusaddaaka abaana adultery obwenzi witchcraft obusamize butufuukidde part of us kwegamba omuntu wa katonda n'akaaba na katonda akusaba obutamiivu bukaabya abantu amaka gasasise abakyala badinayiza abaami ababi nabo tebakyafaayo nabo omukyala bwamukola bwati nakola solution ye mwana atambuliraawo omukyala mmere yaga nti oyo wadira wadira yakukoowa emmere bagisaawo oba alidde oba talidde ensinga ekaaba katonda n'agamba nti nze nneetondera omuntu mu kifaananyi kyange omuntu namutonda ne yakolera god's image katonda n'atuwa omukisa naye kati omuntu akaaba tetujja kutuula abaana basenyenge baakaaba awo yaweereza musana naye kati omunnayuganda nga okaaba omuntu nga oli musibe within your own house omuntu n'abeera nga musibe ng'ali mu nnyumba ye mu makaage abaana balya bokka omukyala alira mubulayagadde alira muti omwami alya yokka lwatalidde akuzukuka asula awo ng'atunula abalwana ennaku zino abavuzi b'emmotoka tuyegendereza nnyo kubanga singa obooda kuwa booda mu dakiika ttaano baabasusa ebikumi ebisatu bayiiduzuka bagisaako amazzi ku lugambise nende mmale ssaawa namba amazzi nga gakyagaye banneeze bamukubira simu lwegulanda oluliddawa amazzi gamanyo nga tukaaba okukaaba nga kungi katonda kitaffe katonda omwana katonda omwoyo omutukuvu n'agamba nti tuli bakkiriza abantu bamanyi tulina katonda kitaffe katonda omwana katonda omwoyo omutukuvu abo tebaliko ntandiko tekuliko bunene bwabwe tekuliko wasinga mune buyinza bonna bakatonda katonda omwana naga nze kangende mponye ekibanda okukaaba amabanja gatukaabya obunaku butukaabya enjala ekukaabya oyagala okulya akacayi kamataako ne kakulema okunywa ebizibu nga bingi omuntu ng'akaaba yesu n'agamba nti nze kagende mu nsi ngire ki god the son came down in christ in human flesh this is the incarnation katonda najja nga munde wali n'agamba nti nze nzize okujja abantu baga mu nyumba ey'obuddu ebisiri kaakati katonda muyuga azze mu uganda yajja mu uganda emyaka 12 mwabiri mugukyetukijjukira bannaffe abaaliwo omusewo baafuna omukisa ne bamukwatako mu ngalo naye ffe abakkiriza tukkiriza yajja najja this god the son came down in christ in human flesh n'ayambala omubiri nti omwana tamariyamu alizala omwana wa mulenzi bali mutuuma erinnya lye yesu oyo yali lumulensi oyo najja mu nsi this is down to earth god is now approachable to all yesu bwe yajja mu nsi omuntu abadde akaaba n'afuna omukisa okugenda eri yesu era banabi yesu bwe yajja mu nsi ali approachable omutuukirira bweba ofunye amaka gagakyana nga sikani oba kutawanya n'ekibi kyakwenzi oba butamiivu oba bulimba tekikwenda kusa kujeeriza ekyo kyebanasonyiwa sisonyiwa mipanga nange ebigondoni he is approachable ogenda kugenzi gyali
Yesu najja ne yeraga yabantu nti zeni Katonda neja kugabida kugabwao era Yesu bweyayanga omuggulu najja kiki kye twali tulakinga salvation twali tulakinga obulokozi Yesu najja n'obulokozi omuntu yenna afuna omukisa okugenda eri Yesu n'afuna obulokozi omuntu n'afuna omukisa okugenda eri Yesu n'asonyiyibwa ebibi oyo obujja kwe n'ebintu bye his mission to redeem man omulimu gwamuleeta okulokola omuntu observe and Christ was designated to win yateekateeka bulungi ministry ye ey'okulokola omuntu ngaze era weyagire ngamanyi kimu bibiri bisatu bina bitaano ajja kuba ng'amaze okulokola omuntu era olunaku lwaleero ng'olwamazukira tubadde tumanyidde kumazukira abakyala abasookayo abaki abaakaaba amaziga mukama yeebazibwa olw'abakyala abo abaasookayo naye olwaleero nagadde okumanya nti olwaleero bwe yazuukira omulimu ogwamuleeta ne kubeera completely made to complete the mission and today he had completely made it omuntu bagamba ti bwaga ti completely omulimu ogwamuleeta ogw'okulokola omuntu bwe yazuukira n'akutuukiriza obulokozi n'abuleeta obulokozi n'abusaawo obulokozi buli muntu ayagala n'abufuna tesobola kuba nakumala wadde okutenderezaako banyange katonda yeyimagadde musawo tukutendereza kubanga yaleeta obulokozi obulokozi ne bujja obulokozi ne busigalawo buli muntu naba wa mirembe okufuna obulokozi nze waliwo mutabani wange omu yawasa mukyala wange bwe namusaba bayibuli nga bayibuli eno nangumira omwana wange ngakumusajjira nagisiba mukaveera nga muyajja okwanjula afukamidde maaso gange awandisako taata kibanda taata nontaata kibanda bwe yagendanga nansala akabeera gankajjako nankwata bayibuli eno njibikkula bwe nagala kuva ngenda mukuva bwe njagala mumatayo ngenda mumatayo bwe njagala buli wenjala kubanga bayibuli yange njibikkula njagala ensanyusa katonda yatulekera obulokozi genda eri Yesu obikule obulokozi ogambe ti obubikule wano obubikule wano ekikukaabya kyonna kyonna kyekyakuleeta mu nsi era nti oyajja ebyokukaaba ne bifaawo kubanga nzize era nga tanagenda nga tanaba kukuzuukira yalina okuyita mu kisiibo nasibanonasafunamukadde wange yanneeragira naye ekibe bwe yali mu ddungu okusooka byonna eddungu lyalimu nga liri lwafu nga tosobola kulitulako likufumita emabega bweoliyimirira likufumita eyo eddungu lyali ennaku 40 emisana n'ekiro nga kyalya ng'asiiba eyo ne tuyigayo ekibuku kye twayigayo nti buli kizibu kyonna osobola okukiyitako kubanga mukama waffe yatuyigiza nti ebizibu emikemo bwe bijja osobola okubiyitako kakati nagenda ku musaalaba okugenda ku musaalaba kukyekyeke kyenkomerero ekyo badde kisomako ekyaleero era samuli yake etagira kukikola kyalimu ebintu bingi naye mbategeezeeko kimu kikimu bibiri first of all nti ekyekyeke kyenkomerero kyabeerangawo nga bajjukira mukama bwe yabayisa okuttibwa okubali emisiri babanga basanyufu ekitabo kyenakatigati banywanga na waini nga fresh nga wamanyi nga muwoomu n'emmere n'ebyala naye ku mulundi guno Yesu nga yeewuna yatwala abatukumi nababiri bokka nabagati omukumu alyamu olukwe n'agabula ti bwojja kunengala mu bufunzi ekyekiro ekyo kyekyali kirungi nnyo kubanga katonda yali atunulira gyagenda ebigenda okumubeerako mu maaso alinamu okugendamu bajja kumuwanulya amalusu engoye ze bajja kuzitunda bajja kumusalaba bajja kumufumita
ebyala bingi ekyekiri ekyo kyayitibwa naye kyali kizibu so nga luba akusanyukirangamu ekyo yesu nakiyitamu ng'atunuulira mu maaso agenda ku musalaba agenda okulokola kibanda agenda okulokola amooti agenda okulokola amusi agenda okulokola ndawuku agenda okulokola lobina buli muntu yenna yenna nga agenda okumulokola so bwe yazuukira ne tufuna ekipya era makolera sirimu yange yabadde ekigamba nti amakulu ga easita amakulu ga easita kyeki abalanze galalowooza nga easita kulya mmere nakuyamba okuona ennyama era bakadde bange gye bampanga ennyama enyingi nga easita gena watatakuma naye amakulu ga easita gategeeza to the world it means the perfect plan of salvation have been provided pulaani ya katonda ey'obulokozi yateekebwawa naatwe nawewa bayibuli eno n'engibikkula era buli makya nkusoma akawungeezi engisoma omumotoka nkisaamu kubanga weeyi obulokozi njagala omutwalo okuvoola kulwaniro ogenderamu mu nnyumba ogenderamu mu toyireti ogenderamu mu kisenge ogenderamu ku mulimu obulokozi katonda yamulaita weemuli ate mujjakusika ate mujjakubwawa ekyo kyekisooka perfect plan ey'obulokozi katonda yagisaawo era weeyi ekyokubiri tewebaza katonda simanyi lwaki ekyokubiri kigamba ti god is satisfied with work done by jesus a work well done katonda yasanyuka nnyo okulaba nga yesu azuukidde singa teyazuukira kwetwali bade nakubuulira nti ate ani anitendereza omulokozi ali emagumbi tutendereza katonda tumwebaza we praise and worship him kubanga yazuukira mu bafu era mutyomutkitaliiwo gomumanya era okumanya nga katonda yasanyuka nagamba nti awakweudaa mujjukire adamu adamu byamulema bamugamba tokwata kuma nagukwatako ebyaddamu lwabwe ebyakuma eyo generation tugiyitao egeneration efu naye tekasasa kya katonda generation ya yesu yo yali yakuwanguzi ekyokusaba we are now promised the everlasting life abakkiriza abagala galonoga emakulu g'okuzuukira si kulya mmere nebyagenda kutonaye bazibwe si tiwakalagira bitwayamulanga naye katonda natusuuza nti abakkiriza mukama waffe mufujja kuba n'obulamu obutalubaawo era enakutona tubakugamba wejjanga otukulembera okuziika oba tomanye emakulawaa sekuneyibalokoka tukumulyankoba yatula kigambo kya bulokozi tubuulira njiri yaffe nga tugabutaka butaka nga tutawula nga tugenda naye bayiza nti ani oyo nti robin oyo nti yalokoka nti yalokoka nga twebaza katonda wisetbtdaife era omuntu alokose omuntu agenze mu ggulu era kigamba kyamutawanira kibinnyo katonda nakwerezera nakwerezera obulokozi nakuterao wenomutunuulya butunuulizi pulani ya katonda nakikompulitinga ngeyise ku musalaba ngeyise mu bulumi obungi naye obulokozi obwo obagala mukama waffe ku musalaba naayita mu kitale ekyo lubereberye esuula satu olunyiriri olwabirimu ebbiri kati awo mukama katonda nagamba nti laba omuntu akutuseko omu ku ffe mumulaba yaline yesu nga bweyogera ti omuntu atuuse ng'omu ku ffe okumanya ekirungi n'ekibi kale kakano talwa kugolola mukono gwe nanoga ku muti ogw'obulamu naalya nawangala emirembe gyonna bwati mukama katonda nagoba omuntu mu nnimiro adeni agende alimenga ettaka mweyazibwa bwe yamala okumugobamu omuntu nateekamu bakerubi n'ekitala ekimyasa ekyolwogi ku buli ludda okukumanga ekkubo erigenda mu muti ogw'obulamu katonda nagoba omuntu ebitalego kyebassaayo bombi bamusa kyabalamuta buli muntu akitunula ngadduka bukusi dawudi katonda gweeta mu nsiko namufuula kabaka dawudi yagenda kukola bibi byabwezi natta n'omuntu basulumaani balina abakazi abasuluka obukumi buli muntu yatukama ku kitala ekyo ngadduka yesu yekka yeyasobola okuyita mu kitala ekyo era ngaenda kikwata nekimufumika amazzi negayita mu mubiri n'omusaayi negayita mu mbirizize akitaukesoma muno muninga gakubyemu eninga muno mubibatu
kubyeno musumali wansabo ngali omulumi obunji ngalonzo ngayeti sekita ejo osoro kubyeni kata Yesu yatuyango kutitewali mukanyiza mukyawo kitale ekyo gebaitanga zukira katonda kujigewe kitala now we are promised the everlasting life akatusigaliza kutunulira ki tubatwa promise tusubira obulamu obutaggwaawo ate abakiriza mukama waffe tulina okusomozebwa olwo yakugirawo kitala Oroda yenu bibiyo ne kada ekira ya kijawo. He came to redeem. Redemption means bring back to freedom. Yaja abantu baneka jigere ku maka. Amaka gali mwebizi bubiri. Munango yotabe na yoku kukusanya abachala nga bayi kubagizwa ku kula ebizo bini maka. Bi. Era we yokuna kuzi bwe bini maka kuli mutu yoka baka asirika. Ne Yesu yaja okutudizawo o edebe sitani ya tujibewo era kuzukira kwa kama afi na kituchiliza na tudize edebe yafu we are restored is that means to bring back to original yes kore de ensinga donji original Adam ne Eva bali kusi e yali original yes we zukira na tibana onzikiriza nkuziza original na kuziza omunyo walimu Ebibi takubeerawo nga tugenda nga tuli ku original omuntu yeenenya ebibi regeneration new birth by the grace of God katonda n'atuwa obutonde obujja olw'okuzuukira kale tebasikisa kya katonda now there's a reminding call realize that without Christ you are separated from God abalumi 3:23 njagala abantu bakatonda nga maliriza ebigambo bino mumanye nti nti botola mukama waffe bw'osigala ng'ofeefeja ebibi bw'osigala ng'olimba bw'osigala ng'okyakaba kutonda bulokozi yabule tolekera okukaaba tolina ojja kubanga ogere katonda realize that God loves you and Jesus died for your sins nti yokana sisatu katonda bwe yagala ensigo ati n'okwayo n'awayo omwana we katonda atwagala okumanya nti katonda atwagala abazadde nze katina n'abazzukulu naye omwana otuyagala tubaawo omukulu tuyagala kulaba ng'akaaba tuyagala kulaba omwana wo nga takola tuyagala kulaba omwana wo nga tasomye tuyagala kulaba omwana wo nga mujamajama bwatu bw'oyagala omwana wo wadde mukulu n'oteesa naye n'okulanaye na kino n'ogira yesu bwato bwato katonda atwagala tuyagala tulabe nga tukaaba tiyamava mukulu n'akka wansi nayambala omubiri he is approaching tulina omukisa okuba tugutuukirira mu bino ebiriwo now receive the risen Christ into your life mbasabanga katonda atubeere okukkiriza yesu yalokolebwa ku musalaba ebyamuleeta mubiwulidde byonna mubiwulidde byamuleeta yajja okusokala byonna yajja for our redemption okutuzza n'atuddiza eddembe lyaffe n'atuddiza okunatuzza obujja ate netufuna n'obuzaale obw'omwana wa katonda obwava mu tetukyali ba adamu kati tuli ba katonda waliwo akatabo ke nasomye nti yesu bwe yajja nga yagatuddeyo tubeere batukuvu nga bwe twali abatukuvu najja n'atufiirira nga yagatubeere baana ba katonda kubanga katonda yatutonda nga yagatubeere batukuvu nga bamalayika bwe baali n'atussa mu position n'atussa mu kifo buli lwe tunagamiranga yesu n'alyoka agamba nti kati byonna biguwadde ono bamuzikiriza kale basaba abantu ba katonda tukkirize the risen Christ mu bulamu bwaffe by faith and trust him as our savior now reminding call you are invited to eternal life mukama atuyita abantu ba katonda you are invited to enjoy eternal life obulokozi mukama abutaddewo kati agala obusanyukirimu onoobeera obulokole nga tokola bibi ekigaana okusanyuka kibibi ekigaana okusanyuka you are invited to leave darkness ekizikiza abafumbo ekizikiza abavu abakozi ba gavumenti ekizikiza abaana abato tuve mu kizikiza tutambulire mu light of understanding
Tutambulia mumusalogo kutegera kwa Katonda nti yani nti ekibanda omusajja yalokoka. Nti oyo yani nti yerobera omukazi yalokoka. Olwaleero mbasaba tuve ku mutego gwa Sitaani. Today out of Satan's evil crutches, crutches is a pimu. Tuziveko kubanga onakwaero nga azuukidde olunyiba lwe tuzzayo kuguddwako. Ebibi nakunyigire kuwepya mulinyali akitafuna omwana.